mbererawo mbererawo unzikakanyiriza ku busungu unzikakanyiriza ku busungu ajati abantu abali amabega wembera zonna tewali ajja kuwa device ya kunzikakanyiriza mbere eno wabula buli omu ajja kuteerawo mbeera ya kazito essaawa eno bino byennimu ajja tibikulaga ekifaananyi bulijjo kye nkugamba nti ali nayawukana na buli muyaaye yenna gwe wali omanyiko essaawa eno singa bonna obalaba wano era singa bali mu kudduka eri neeno naye wallahi binnaye ajja tewadde wano ku poliisi sina muntu n'omu wadde gwennaawadde wadde nnusu olukumi wadde nnusu olukumi kuba siina ssente kyenakukaabiridde ne nkugamba ajjati nakugambye ajjati sinna kyengenda kukyusa mu mbeera za bulamu bwange bwe mbadde ntambula naawe njasigala nga ndabirira abaana baffe njasigala nga nkulabirira mu makaago ne bwe naaba siriiyo ajjati njasigala nga nkulabirira mukwano sijja kkutenguwa kuba kino ekiriwo nkimanyi kijja kutuuka ekiseera munga jja kitujjirawo oba o erosi munga jja tuteerawo embeera etuwa amazima ga